Mujebali, kansubire muri bulungi nyo. Ah onakulwa lero. Anyway, ngasina tuka yo Rose Construction zebya kuzimba kuzira musango munana munana chenda munya. Insavu mwe muchenda mutano. Yes. Onakulwa lero, omukulu Andrew Chita Andrew Mwenda. Andrew Mwenda msajja mumanyi. Wewe kubasajja basingo kwera ba intellectuals mu gwanga wano. Msajja wa amanyi nyo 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 next yali akunde ko ni Kagame mutata mu Rwandao. Omukulu ono yomukuba political analyst abakabi mu gwanga muno irange bango atuli maze tumulira anti yomukuba de bawagere nyo government ya president Seveni no kubanga mu defending ano kola analysis kwe byazakola is a very intellectual bintu byakola mugezi nyo nyo kisuse ono ona kulwalira agenze ku kibina kya NUP NUP ne yewandisa sib bwamazo kwe wandisa omukulu ono najaone kadi era nafuka full member wa NUP Andrew Mwenda. Andrew Mwenda abadenga ku record nga tumanyi musajja wa Museveni nyo. Nagamba nti he is ready okujja avuganye omukulu Bobi Wine. Ayagala amuvuganye kuwa flag bearer owa NUP. Ni wankubadde aba NUP bakakasadde nti omukwasi wa flaga ya agenda kubeera omukulu Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Nendo sibana bakulonda na omanyi olw'okubanga mumanyi nti ono yagenda okikola. Ndengo ofisha temuna mkwa sampa. Palangabula Museveni ena rembo ya mkwa sampa lichimu. Bobi Wine we are expecting it ya George taking over. Na yesebo mkulu Andrew Mwenda avude ya je avuganye Bobi Wine. Awe mbulize chivuzo. Awapi bwepo wa bannafe. Muna wa Andrew Mwenda entebe akule mbele Bobi. Oba. Omanyi NUP ya lese kagambo kagamba. Everywhere NUP. NUP everywhere. Everywhere NUP. NUP everywhere, everywhere NUP. So that is what is going to happen. Ejemama nyanti omukulu Andrew Mwenda azze okulabika nti avuganya Bobi Wine kuba flag bearer. Ekibuzo kyembuuza, munawo musajja Andrew Mwenda, political analyst wakabi mu bintu bino, omusajja wa Museveni ennyo okulabika nti avuganya Bobi Wine. Bobi Wine mukira kyalimu mwina okumanya nti ayingiddwamu abantu bangi. Seba gala hajina santege o msajja wa NRM lukulwe obwo kitegera ena kuzina ada president advisor yakomyo mwemu yaze munapu oba mu NUP kibina cha mwecho mu mwagenda okuvuganyiza ku kadi ya people power ku wa meya abantu bamba ingira ne mu baluuzi ko nyo nabala banji akigambi where there are so many malls eziyingizidwa mu kibina cha NUP and tumaji bana akoma nation kino katubasabire busabizi tulabate je binagwira.